club ya Ashdod Sports Club ezanyira mu ligi gwanga lya Israel ya yokuntiko etuse kukukanya ne team ya Vipers Sports Club ezanyira mu ligi gwanga ya Uganda Premier League okukansa omutebi wayo ero wa Uganda Cranes Fahad Bayo Aziz abachangire ndiba okutandika ne season ejja. How do Vipers respond that time? Fahad Bayo abadde asigaza endagano ya mwaka gumu ne Vipers ngokukanya kwe batuseeko timu ya Ashdod egenda kumuwa endagano ya myaka ena. Okusinzira ku timu ya Vipers Sports Club enteseganya ne Ashdod zibaddewo okuva ku ntandikwa y'omwezi guno era Bayo agenda kwegatta ku Munnayuganda omulala Timothy Awanyi azanyira mu club y'emu n'omuzanyi William Kizito Luwaga azanyira mu ligi y'emu. Klabu eziwerako nadale zivano kulukalura Afrika okulima Melody Sundowns ya South Africa, Hali Hilali ya Misiri, Wydad Casablanca ya Morocco, Azam ya Tanzania, zonna zibadde zegwanyiza omuzannyo ono. Fahad Bayo muliji ya season yewedde yatebera timu ya Vipers Sports Club golo 12 ezagiyambako okuwangula ekikopo. Beka Resabula, BBS Telefina, Ageesigika mu ddiiro lyo.